Amanya n'eddoboozi mpitibwa Hajji Huzairu Lubega nga nva mu FO2 Energy. FO2 Energy tukola product eno nga bagiyita brickets. Brickets zino ziyamba mu kufumba emmere, mu kufumba emmere mu byoto by'amasomero, mu kufumba emmere mu byoto eby'amalwaliro, ziyamba mu bakery okwongeramu omuliro. Mwabakozesa enku twagala zigobera ddala mu nsi yaffe Uganda. Abakozesa amanda chako twagala gagobera ddala mu nsi yaffe Uganda nga tukozesa product eno. Enku ezikozesebwa mu ssaawa emu, briquette eno garanti gye mbawa nti osobola okugikozesa mu ddakiika 3 by'ofumba bibeera biyidde. Product eno ekekkerereza ddala kubanga product eno eri 100% dry. Product eno nungi ddala era toyinza kugyevuma. Product eno wogitereka okusinziira ku nku wogenda oziteeka, tugeza mu abalina amasomero wogenda okutereka product eno weetaaga nga space ntono ddala. Ka space ako ne kabeera nga katono era n'ofuna kiki ky'oyagala mu kiyungu kyo. Omugaso ogusingira ddala ogw'amaanyi nti briquettes zino zifumba mangu emmere era za layisi. Ky'oba ogenda okufumbira mu ssaawa emu okifumbira mu ddakiika 3. Briquettes zino ziyamba okubeera nga ky'oba ogenda okulaba nti oba ekiyungu kyo oba kirimu ebikyafu, tugeze nti oba amanda g'enku oba omukka gw'enku oba ogugobedde ddala. Briquettes zino ziri smokeless free, zikuwa akakanga katono ate ne zijjayo ky'oyagala mu makulu gaazo era nga kirungi ddala, togenda kukyevuma. Just nti kuteekamu kuzimanya bwe zikola ate nga ne product oba okozesezza ddala nga ntono okusinziira ku nku oba n'okusinziira ku manda. Ash content wa briquettes zino bw'ozikuma ash content eri 3% 3 to 5%. Ekisigadde oba ogenda kikozesa muli mu kyoto kyo. Sparkling advantage nti zanguwa mangu okuggisa ekintu ky'oba ogenda ky'ofumbye ne kijjiira mu ssaawa busaawa. Briquettes zino bwe ziba zifumbye zisinga ne gas kuba zanguwa mangu, zikubira ddala omuliro gw'oyagalira ddala kuba zisooka ne zisuula eryanda eryo. Bwe limala okusuula eryanda zisooka ne zireeta flame w'omuliro. Bwe zimala okuleeta flame w'omuliro ate ne zisuula n'eryanda lyennyini n'olikozesa. Amakulu nti yonna ogikozesa nga bw'erina okubeera n'ofuna ekintu kyo ne kivaamu bulungi. Briquettes zino tuzikola mu raw materials ezawano ewaffe Uganda, nga tuzikola mu coffee husks, tuzikola mu sawdust, tuzikola mu byonna agricultural material yenna. Naye nga briquettes zino tuzikola mu bintu ebyaffe ebyawano e Uganda, mu kasasiro yonna g'omanyi ali wano e Uganda. Netujja ne tumuyisa mu dryer bw'emala omukaza then ng'emukazizza ddala bulungi kasasiro oyo yenna ne tumuyisa mu main machine eyaffe n'etandika ne compactinga. Era machine zino ezaffe olunaku tusobola okufuna tonnage wansi wakati wa tani 7 ne tani 10 ne tugirayo ddala ekintu ekirungi. Tusobola okubeera nga tukiteeka era nga tukiwa clients baffe abakyagala mu budde. N'abalina amasomero, ab'amalwaliro, aba bakery, buli kintu kyonna ky'owulira nti oba oyagala okufumba jangu otweyune. Tukakasa nti tujja kuwa product esinga okubeera ennungi mu Uganda. Tuli Katende wano era weetuli tuli ku block 106 plot 449. Tuli Katende mu tawuni mwennyini. Jangu otweyune guwa amasomero kubanga tukukakasa nti tujja kukuwa ekintu ekisinga obulungi naawe okkirize nti kyetukuwadde kyekyo mu kufumba. Oleme kuddamu kutawaana na nkumbisi, oleme kuddamu kutawaana n'abafumbi nti ate emmere y'abaana teyidde, oleme kuddamu kutawaana nti ate abaana bastraikinze mu ssomero, emmere baganya okulya emmere teyayidde. Jangu tujja kukuwa ekintu ekisinga okubeera ekirungi mu ffumbiro lyo. Tulikuumenga jjonjo, tulikuumenga ddamu, tulikuumenga buli kimu kiri katebule. Jangu otweyune tukuwa ekintu ekisinga okubeera ekirungi. Ffe aba FO2 Energy Uganda.